problem tituwangalira mu generation nga buli muntu asobola okwogera kyasanze newankubadde kikyamu naye naafuna abamuwagira kubanga balowooza nga bw'alowooza. Oba oliawo n'abandi badde bagezaako okumuwabula okukikomya ne baba nga basaanikiddwa abo abawagira byakola. Kyekimu ku kibadde ku mulenzi ono, pressure. Ffe abamu tuba tetusobola kubyogerako, reason tukimanyi nti bw'onooyogerako olwa bland n'olwa ki kye tukola ng'okimanyi ajja kukwanukula, kuweebuula, akole buli kimu. Naye ng'oyita mu comment section ng'omuntu ali ng'olabira ddala ali die hard, someone ava gy'avudde nga ye content gwakola kuvuma, nadda ku mukyala n'amuvoola yenna n'amwambula. Era n'osanga mu comment section nga mulimu abawaga. N'osanga ng'omuntu addidde obwakabaka n'abuvoola. N'omuntu omulala n'ajja mu comment section omulaba awaga buwazi naye ng'akulidde mu Buganda, azaaliddwa mu Buganda, family eri mu Buganda, kitaawe bali mu Buganda, buli kimu kikoleddwa mu Buganda. Naye ng'ali mu kuwagira omuntu ali mu kuvaayo okuvoola Ssaabasajja Kabaka. Ekisinga okukwasa ennaku n'okuwulira nga kyeraliikiriza ng'omunyankole w'omu Mbalala, w'Omunyarwanda, w'Omunyoro, w'Omutoolo be bali mu kulwana okugezaako okustopinga pressure, keeping quiet ku ebyo by'abadde akola. Naye ng'Omuganda yennyini omwana nga n'erinnya lyatulwa mu Luganda nga yali mu kugamba wow, our king, our king. Bantu bange, tufuneko ku time oba tufuneyo kaakadde akawabula abaana bano olumu ng'akabi tekannabajjira. The question I am still asking, tulwaleero gw'abadde apika era abadde awaga, what next? What next? Olwaleero obadde owaga obadde okwaki omwana wa munne ali mu kkomera naye nga just afa following afa bikoze bitya nga gw'oliko wow, pressure our king. Can you imagine? Ne kanera kanka kujjukize. Si yasoose okukola ebintu ebifaananako bwe muleke kwerabira nnyo bannayuganda. We've seen people. Brian White yali wa kabi. Si papa yali wa kabi. Kitata yali wa kabi. Sobi yali wa kabi. Gundi omugenzi Jeje Ichuli yali wa kabi. N'abalala bonna. Bati mwana wa nnyabo. Yogera kyonna ky'oyogera, kola kyonna ky'oyogera mu nnaku zo ana nga tegannatuuka. Ne bwe gamala okuggwaako nkulayirira. Ne gw'obadde olowooza above ojja mukubira essimu nga takyazikwata. Ne gw'obadde olowooza ayinza okutaakisa mu mbeera yonna ajja kubanga ekigambo kiri kimu. Wano sikyayinza kujjayo ddoboozi lyange, sikyayinza kujjayo feesi yange. Genda mu kkomera n'otantiru nga bwe ndaba ekyokukola whereby singa oyingira ekkomera nga bye. Kati gw'abadde faani wa atasobola muwabula then kakati kyekigenda okuddako. Bantu bange tubeko we tukoma. Nabagambako ku nsonga ezo ne bagamba nti buli muntu alumbe gw'asobola. Buli muntu yenna manyiira gw'osobola. Tubeko ne we tukoma. Sirina nsonga lwaki abagobera content wange, lwaki nnumba omuntu ansinga. Ekyo nakibagamba. Lumba gw'osobola. Gobeera wa kitalo nnyo, weyite wa kitalo nnyo, naye ennaku z'omubiga baaga.